abalamuzi ba kkooti ejulirwa mu Kampala nga bakulembeddwamu Geoffrey Kiryabiire bawakanyiza okusalawoka kkooti enkulu eya Mubende eyasazaamu obuwanguzi bw'omubaka JOYCE BAAGALA mu kibiina kya National Unity Platform nga beekuusa ku nsonga z'omubaka ono obutagoberera amateeka ga kikiiko ka byakulonda. Kkooti ejulirwamu onaku olwaleero erangiridde mu kibiina kya National Unity Platform JOYCE BAAGALA ng'omubaka omulonde era omujjuvu alina okukiikira abantu b'emitiyaana mu kikula eggwanga olukulu. Obuwanguzi bwa BAAGALA bwali bwawakanyizibwa mu kibiina kya NRM era nga ye minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyettaka Honorable Judith Nabakooba yali avuddeyo nga mulango okwenyigira mu kubba obululu okugulirira abalonzi awamu n'ensonga endala. Oluvannyuma lwa kkooti eno omubaka JOYCE BAAGALA aliko byayogeddeko ne bannamawulire. Kwebaza bannamikyana, mwebale nnyo kumpagira, mwebale kunjagala, mwebale kundaga mukwano n'olugendo luno olw'okutuusa mu defenda. Njagala kwebaza ekibiina kyange kya National Unity Platform kubanga nakyo kimpagidde nnyo. Njagala kwebaza bannamateeka bange, bakoze omulimu gwa ttendo, bakoze omulimu mulungi. Omuntu wekwenda wangula n'obululu buyitirivu nnyo yagenda mu kkooti nga yeemulugunya. Bwe yagenda mu kkooti nange nenga batugende mu kkooti naye mmanyi kati mukakamu ategedde nti namuwangula. Bannamateeka be mu ngeri emu nabo bakkirizanyiza ne kkooti kyeyerangiridde. Amaanyi agateereddwa mu musango guno nga ttiimu yonna ey'abannamateeka, nga ttiimu yonna eya JOYCE BAAGALA, nga ttiimu yonna ey'ekibiina kya NUP, nga ttiimu yonna ey'abantu b'emitiyaana tegafudde togge. Kubanga omulamuzi w'emitiyaana yatukola ekigambo kinene nnyo. Omulamuzi n'agamba nti byonna byonna n'agamba tewaliwo kino, tewaliwo kiri. JOYCE yawangu yalina obululu bungi naki, naye n'amaliriza ng'aleesa akantu kamukokka aka bribery. Ate nga ne ku sini o bribery JOYCE gye bagamba sini JOYCE teyaliiwo. Peace na Bwami yakusakidde eggulire lino ku Dream TV.